Andrea yankubira. Na ngamba soko nyimbile mukayimba ako katambula mukatia. Kusimu. Mm. Kati na ina jita yange nenkwata ne jita yange nenkayimba. Na ngamba kayimba kalungi. Olusi na ngamba Andrea taliwo nayo badogambachi. Ntimbadde njagala luyimba. Mm. Na ngamba wamwa sente meka nenzogera. Mm. Nwanga uli omulala yangamba Andrea si wakupapirako tumpapirako bote nenga yatugamba luimba genda dutu amuna kunya ali gocho okora bambi namba ye namba era katoli ko era kazi ye namba ye ntu era ojikebya emmanya go jamba niko tapikebe ko yole ali gocho okora bera patient umwanyi Nego, kati ate Andrea bozanyira mukisa gwa Nasinkombi. Ngate gwo yino okusinga ne Nasinkombi mirundi 10 ngate nze sirina. Nze Emitwalo 8 gye yawayo Loni Brother Loni. Nze brother sikwatanga ko Emitwalo 8. Leza wamu. Nganzi kutte bwenti nti zange. Emitwalo 8 amazima ga katona mu ngulu sizi kwatanga ko. Ye yangambye sikyayagala luyimba lwa Andrea. Audio najifunyeko audio mm. Na ngamba kwa te sente azikuwe audio oba audio ya brother Roni ya jimpaddeko nga bogira ne Andrea okay yeah mm. Akwate sente Emitwalo 8 azimpenze Nasinkombi akilingende wabawa Oliku mukutu gwa Uganda byogere yanaje sinziro kubatenga otulaba kubulize subscribing okusharing okommenting asakono kuminso mukutu gwa Uganda byogere tugamba ntine mu buli imbere kwa nasigatira kusakubumbulira nsonga sakono kuwa emboze sali za bulijjo tuli ku rubogola simbe mpologome nunje de me program olokoso amachago na ko lwalero mwe banyumba da kwata mutuuliriza mungeri emobendala now nze kakalaamu de answer athali ku camera tuina biva organic nacho ete product bano bakuyamba ko kubatenga bakutereze bilwadde de bikutawanya mu mubiri alusazi sukari libido oba embera yenenda jo yitango kubatenga ofuna ka wake up call osero kubatenga ogenda ku access building lubaga road nso kubatenga ku ya Dr. Senjobe bano musinka na office ye akulindiridde tulina America Komo alomba dua sangwa saidi zaali eri ku ikabulengwa ku Naluvule atawanyizibwe bizibwe byenjala agala okwatenga webuza ku nsongezi mu bendala America Komo akulindiridde osoko kwatenga mpira ku simu eri wansi wa screen yao ensongezi okwatenga etamu ya dalampula mpula club 71 saidi sangwa saidi zebusika nyongero kwatenga kujukizanga na kuzomwezi 18 mwezi gwena kuwera gwa guno gwe tulimu wagenda kuya na kula Valentine tugenda bila ne Rebecca Jingo tugenda bila ne Young D tugenda bila ne Mwanje kuingira mtwalo kumugo kagoka na lwensonga nyongera kubatenga kutegeza nti osiro kubatenga obakubira obogenda yo noso kubatenga digi dampola mpola sema mukama wangu emboze eliye ne elimu kukwajja naye nga ate tuli live yesebo anti mbadde ne jajja wange mchala jajja wange mulaba jajja kuwaniriza kwa mpangala na ye Kampala wano ya kubezao ya mbezao mwesubu tuke Masaka eri nsibira wa jajja mchala kati jajja katukole kasatu checho kasatu isizao katonda ya mancha na tukana kukolira uyongere kugumya tukutongera kuteka musala ogumire muzeyi musebe ya kuli Kale katubasabire. Now, nkwaniriza akonye. Yes sir. Obulamu muri gutya. Obulamu sibwa mulembe nnyo. Era nga bolaba embeera. Ekirenge kati tulina kusubi nti mzee yatutadde yatadde bivulu. Tuyinza okuddamu ne tubakwate we tutuuka. Ya. Bade saba kunzijukizaamu ko katono nga tunabagenda ku kituleese leero. Akayimba kafe katambulanga kali akasooka kwa tugenda mu Valentine. Tugenda mu Valentine.
Yego yakuba tune. Nze yakuba tune kabuna mawanga. Yikube tulabe. Era nze muyimbi ayino luimba lwa Valentine. Ngabo ulira file bongo le lutaya. Waino lwa Christmas. Nti Christmas wezituuka. Ngaba bajja yo kali. Kati ne Valentine bwetuuka. Ngatujukira tujukira Nasinkombi. Sobola tugende. Nasinkombi ku Valentine eno kyenkusaba njagala kyasimwa. Ekigambo Valentine atakimanyi kubeera kwetala. Nasinkombi loji njipangisize kalungu wano. Wetugenda okusula nga mpangudde obukadde buno. Oyo aliranye loji atalina mubeezi tagenda kwebaka. Anti ne bwe nkoma. Eyo tyoni. Kulenzeka ku Valentine nga gatugisikayo. Nga bagisikayo muzikabada. Buli Valentine bwetuuka nga bagisikayo. Wow. Naye ate waliwo n'ekirala. Valentine kati buli wetuuka. Waliwo abantu abankozesa mu bukyamu. Oli natimba ebivulu kati bankubidde dda amasimu n'akafuna posta ziringa mukaaga bazitimbye Masaka eyo ne Kampala muno nga bataddeko ekifaananyi kyange nti Nasinkombi agenda kubeerayo ate nga siriiyo. Sinafuna booking yonna, sifunanga ku namba zaabwe ne nfuna zi posta kankulageko wano. Nga bakutimbye. Nga bantimbye naye ate ng'ebivulu ebyo sigenda kubaayo. Kiri nti ndabanga ekiyinza okunnyonoonera erinnya. Olw'ensonga bawagizi bange nnyinza okutimba yonze ne bagamba tajja kujja kuba na luli yakola ki? Kituufu kati waliwo eyo. Eneri eneri wa bayita batya maama Vegas kona pub ngoma luwero ati ekifaananyi kino wagulu Nasinkombi. Olani na nyine show ino? Sinza ndabako simanya ndabako jaja galaba. Jaja galaba sio no webulenga nolowoza. Yatambulanga ne asa ninduga. Anti nze sibamanyi ne ndaba bifana nye byo mbijja ku WhatsApp kati yo no. Kati waliwo nendala. Waliwo nendala yino. Nenga si kirungi kati waliwo nendala yino. Butiti mu kisawo. Bajitimbye butiti mu kisawo. Kino kisange wawo. Mutiti chaka kye Masaka. Era uno oli waguru. Era nzo Masaka Nasinkombi. Se kintu ekyo mbadde nsaba abategesi b'ebivulu mwena. Munyambe muleme kunkuba mpewo. Bwoba oyagala Nasinkombi nkuyimbire Valentine. Noonyako. Noonyako. Okay. Tugenze okujona ku lwali Masaka. Nga otugamba oze kwekubira mulanga. Oluyimba lwali osubira okuza ku Nasinkombi. Wali oyagala okubate ng'okola. Ngulukoleddeko mu studio tegerekeka. Ye studio ya kabi. Ya. Okwataga ni Daddy Andre. Ani amukutuusa ako. Daddy Andre. Gamba bikabya n'amaziga. Sorry. Bikabya n'amaziga. Nenga Daddy Andre nina mukwano gwange. Obaka muyito muwagizi wange. Kubamu kubantegera nti Masaka ninaki? Nina talent. Yasinzira bulaye eyo nankubira simu. Nangamba maze banga nga nkunonya nenga sikufuna. Nikati waliwo gayi wabukedde bamuyita Faruku. Ampadde namba yo. Era nsaba ne nkukubirako naye gwe ne mugamba yenze. Nangamba mbadde nsaba. Nkulinyiseko ku ddaala. Ogendeko mu studio ezakabi olikodingireyo hit. Kubanga ndaba mawulire gongo gamba abantu nti oyina ennyimba nyingi. Londa mu oluyimba lumu. Olutwale mu studio ya kabi gwe yonna gy'oba osiimye nze gisasule. Kati nangamba londa studio ki gy'owulya gy'oyagala. Kati nga nze manyi Daddy Andre nti ye producer waki wa kabi akola ekiriyo. Nga mugamba waliwo producer bamuyita Andre ajja kunkolera oluyimba olwo. Nga ngamba fuba nnyo nonyeze namba ya Andre. Kati namba ya Andre nali sigiina nga Faruku wabukedde yagirina. Nenkubira Faruku ne muganda nyambo mpere ku boss on namba ajagala najimuwa boss nga kubira Andre nga mugamba Nasinkombi no mwibwa ngwende taba mita Nasinkombi yaita naba na chimalayo. Andre na mugamba Nasinkombi muwagizi wange ne nange namuno nyadda sikola ki simulaba olonga maze kwandagana ko ne bawa ahanga bawa mazokola Nasinkombi bawa yaluddam bawa yalukola dalye byaddala ha ebyaddala bawa. Kati ngabo bogereza nga mugamba gwena muwa sente meka ko oli Andre nti nze jakunjako jamujako milioni emu jakumpa milioni emu. Bosi nga mugamba
ntia ah Nasinkombi omumanyi munaku naye yeyi ya yakave Masaka taina chaina wabula tutwe kwate kwate tusobole ntino tuyamba talent yeyo nga mugamba kale mpe mitwalo chinana loni ti yaddamu nga kwata sente nga zimuwa yaita nabazimuwa na mugamba mwana ono kajeka ku studio akolechi omukwate ko ku maloboozi wadde sinaba kusasula Andrea na mugamba ah zenkolera ku sente bossi wange bonsasula sente zange muna kunyange da kubamba oluyimba lwamu nga bossi akwate mitwalo chinana nga ajimuwa roni nga ngina mu studio ekyasinga kuna kuwaza natoka mu studio nga gweni nok sisinkana nga Andrea gwe manyi transition zigenze mu maso bamwadde sente kati nengenda ku studio ku voicinga samusanga yo nasanga yo bagayi balala nenga ndaba ko zirogo mu studio Andrea producer ne bifananyi bye ndoza nawo manyi wawe natete baita Black Market studio weli sachifa kone chinuma muline ngamba kati ironi bwanambuza anti Andrea wa musanze yo namugamba anti ne bangamba fe Andrea tusindise alibize alisabusafirikane atugambe tukwata maloboozi nga bankwata maloboozi baite banankwata maloboozi Andrea yankubira na ngambo soko nyimbire mukayimba ako katambula mukatia kusimu kati naina jita yange ne kwata ne jita yange ne nkayimba na ngamba kaimba kalunji naga ninja nika. Kula ya style ya kadonka mu aa, ya... na chusiza kwa music ne chusa ne nguza wali wegutambulira kati mutambulio kwa abani ya nga tugenda tukwata maloboozi nga ngamba munaku nyange nda ku oluyimba lwo kati ne wali nga baliwe bakukwata banne banne ndadi andwe to nabula bako nga ko muli ya kusimu ku masimu ne ku WhatsApp kati nga bankwata naku nyane zituuka ne ntwalo ovunanyizibwa ne mukubira ne mugambe nakunyazi tuuse oluyimba luliwa nanga nga tanziramu neza mne mukubira oluyimba Andrea nga tanziramu nengenda ku WhatsApp nenjogera naye nga tanziramu kati yalaba ndoza tutuse mu xinga bbiri nansindikira ne mugamba munange tugenda mu Valentine akaimba kano nali kasoseza ku stage nenzizaako Nasinkombi kati nenkola ki nenjogera naye nemuga mwana oluyimba lumpe bosa nsaba oluyimba twamwena kunya njagala tutambulire ku mazima ngaga kati nansindikira demo mukunsindikira demo nga nayo mbi nga maloboozi tegavaayo ngera buli ajiwulira gamba te yanyuma nenje sindikira ne bosi wange nangamba sibitegedde kati tweyanziza jajamcha ochegero ba kati ne mugamba Andrea soko nyo ombuliremu eno ye faino oba gundi demo batanziramu nanziramu na ngamba yeyo eyo demo siluyimba se faino ne faino ngenda jiku wagumamu kusimu kuna ali ati amugereziganya na yenga alikiria ali ize kusimu akuwo budde kusimu andaga ntina mpo budde era ali ize na ye bwenjagalo musisinkana yenga ye ampambuja kati ne nyingira mwendo ozeri nti oba nakwategana na bayaye ate ne nzula nti ate simu yaye kubanga oli ya ngamba nti oyo abamu bangamba nyinzo mu kubira simu ate mula naji kwata ne mugamba Andrea na ngamba si yenze Andrea yebas olusi na ngamba Andrea taliwo nayo bado gamba ki nti mbadde njagala luyimba ne bangamba wamuwa sente meka ne nzogera nabanga oli omulala yangamba Andrea si wakupapirako tompapirako bote nenga yatugamba oluyimba genda tutu wa munna kunya nga ya, nga oli yakwate simu ya ganti Andrea si wakupapirako si wakupapirako bote opapa ki bagambe gwe ukayo ka recording de wa Andrea wa mwa sente meka nsirika kati olumu ne nkuba ogenda okulira ngo olinga nga yogera nani Ne Andrea. Edobozi ngolinga alisika. Na kugumya na gamba Masaka siriwo ndi South Africa, siriwo ndi Bizemu, siriwo ni najendi. Kitufu kiri nti era na kino brother Ronnie akinsonyo. Sisisinkananga ko daddy Andrea. Wali wa mulimba konti bomusinkanako. Kati echo nachimu wa ye okukakana. Nga appreciate susse. Place susse. Ne kati nganange kusinzira kubyenda ba. Ndabanga Dadai Adadi Andrea obo lusinga nzo kupata ina time. Katinga wetulabye kisusse nankubira
nangamba gendo gambe daddy Andre akwate emitwalo jange chinana ajikuwe ogende wa producer yenna akole oluyimba echo tuchite ngamba nchirowoza nemukubira final esimu efemba yo nemugamba Andre omugaga ngamya njijawo mpesenteze emitwalo chinana je yakuwa oluyimba lota chayagala ne voice nzino omugaga ngazi azimusindikira oluyimba lota chalwagala nankubira nanga Masaka jangu kwegalide nyomba de bizenyo jangu tukolo luimba lokolechi lugwe kati olugende naluo recording nzina musimu zanga olunga olinya neka transport ko nenkozesa ka transport kanga kechina kungabo manyi nakajja mu ndongo nentu kawo samusanze samusangawo era yansindikira mulenzi mulala nanga mangusindikira mulenzi ali akusudi akwata maloboozi agande tire ku macholu noni kati tuli mu kisez biri njogera naye ku WhatsApp tanziramu mukubira amasimu mpulira amaloboozi malala kati kwe gamba ndi awo bwentu kati bosi yalabe kisuse n'agamba tetujja kwebonyabonyanga nakwata sente zange nenzi kuwa nenzi mu wakola oluyimba oluyimba balukolere naku meka nambuzo lwa bawa lwa Nasinkombi bawa lwe yakola yalukwera mu naku meka nimugamba bawa yampera oluyimba mu naku nya ngalumaze nangamba geno mugamba kwe sente sokati wewe tutuse tulye sawe kino kibadde emyaka ebbanga ga chemabega kati chitute miezi kati tugenda miezi 3 kitundu kumpi ena buchamwe wa cent buchamwe wa cent miezi kati jili ena uwamugamba kucho kudiza cent kirendo yakolachi ekyo kunziriza cent teyachinzira mutiyanzira mu ya dent yo bapi yajja ko simu nadamu nankubira enkera na ngamba Nasinkombi linya oje ku studio ku Black Market bakwata maloboozi oluyimba lwo ogende nalo recording nzina brother mpaka simuka ngako njagala nkuwe ekintu kyo nga tukubemu ko audio aha ekintu nga daddy Andrew mwenyini omuli na neddoboozi neddoboozi ne brother aba abantu banzi bye nnyo nakubi nnyo Obuli da indongo tanso jeta mu. Ndanta ndiso jeta mu atenga nasoka kufirwa kubanga nzo kuva mu kyalunga bukedendese. Manya na ina project zange na ina byennunda na ina nimiro ebyo nanna bisulawo. Nibisa. Nti kanonye kino ekidyako. Kankula geko. Obuli da wechaye. Obuli da nechaye kubane bemba densu bilanti olusi banakole ebiliyo nabate banefuli. Abatulaba yonana abatuuliriza omwami ono bamuyita Masaka yomu kwa abakuyimbira oluyimba lwa Nasinkombi lwasinga okubate nga lutambula yajira mu mbeera ya yolesa ekitone yali yolesa ekitone ebiseera ebyo yali yolesa ekitone bukedde TV then n'olyokodda nemu nene endala nenze season 2 kino kyakutwalira ki okudda mu season 2 kyantwalira kubanga kati odiwe kati abo baba mukubachali be bampa niona kuwe namba yabo aliyo choko kora bambi namba ye namba era katoli ko era kazi ye namba yentu era ojikebya emanya go jamba I'm going to go to the house. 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 I'm
na voice ngira no ku black market na era nasanga woka ku nasanga waka vuku kakati ba masred ne chinuma mutima ne sagala kulaga ntino ne chita gobe nyine ne mbabuza ko zento kulaba ku andre ngu andre talabi kakati gobe okiririza wanti no lina abantu abato daida nele suka kwa chini mwina kuyamba so nuna chini watajia deni mwina kuyamba tofai yavako kati gwe mukulabo kukono mwecho nakolagana na sibafere chitufu ye Andre wadala na ye kwegamba labika obaya nyoma bunyomi zanaga mbono yakava mchalo agenda kuyimba bichi music tamumanya olusi baba mune ndowoza kupanga na ye already muyimbi kati wandika oluyimba ngolusi wayidunzo musa kupresa na abantu na zibo zange obo mwana agenda gaga walo bolu atenga nafe tutaddemu kubanga wade yesi banyambo liya nyamba buyambi neguba mukisa gwange na ile kati ate Andre boza nyira mukisa gwa Nasinkombi nga ate gwo ino kusinga ne Nasinkombi mirundi 10 nga tenze sirina nze mitwala chinana je yawayo loni brother loni nze brother siku atanga ko ku mitwala chinana ezawamu nga nzikute bwenti nti zange emitwalo chinana amazima ga katona mugulu sizi kwatanga ko ero msaja yangu bilananga mu msaja mwade mitwalo chinana nempulira nina ku daida kala tena chinsanyula ne ngamba okay achiwande yo kulwange achiwande yo kulwange kulana usiku kozi singa chimpadde cash chandi mfude nako nato luimba lwengendo kolere wa Andre nga chimanya gena kubera shuwa ile te sente zisinga ku mitwalo chinana ne kati bilaba bibankola sokati ye mbere liwo sokati saza no yagala chi esa weno njagala bwenkanya andwa kwate sente kuba ye brother Ron ebanga lyagumikiriza ye yangambe sicha yagala luimba lwa Andre audio najifunyeko audio nangamba kwate sente azikuwe audio oba audio ya brother Ron ya jimpaddeko nga bogira ne Andre okay ya akwate sente mitwalo chinana azimpenze Nasinkombi akiringende wabawa omwocheza bawa wange ampolu yimba kuba ulimba alukolera munaku nya bawa yankolera luimba lwa Nasinkombi ngate tumutadde ku pressure nti obaki yankubira simu na ngambo luimba ndomaze Nasinkombi ndwa dedicator maka genda lukwe naku nya neka tuno lugena miezi na atenga bawa nabera naye navugana mune mu motoka nantwala ko mote inangulire mmere nebu changa ntandika project ne Andre simulabanga ko katwachi sigwa wo mukisa kulu bawa nayagala nchusemu ko mu studio kisaboka nayagala nchusemu ko ne naunzi semfunya te bizibu kale kati petuge na kola nafe gwa kuyiga dadi Andre tumubuze ku nsonga ye play wo inzo kuba tengo funo wenkanya ku chosabi raptor anesi yange Uganda mpozi wenacho tugambe chiyana ani igwe Andre igwe nga winacho tugambe chiranga echa chengamba ubaka wa Valentine ubaka wa Valentine chitofu yes mbadde nsaba ku milimu ba promoter mwinaje muri abategesi bebivulu mumpe ku milimu ejitali ja chiaye kuba bantimbye Kampala chobomanya nenga siri iyo ate sina manyi nti ngedenga nonya abantimbye sina busobozo obo nina kuchita nenga nsaba ku milimu ja Valentine njije ncha muri abantu njigenda ga abantu omukwano gubera gutya gugwa gutya gogo gwa loji sigwa saba loji anti la Valentine byebyo ate bapangisa kalungu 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 wala isiko kusinge leka tuwe sabiri kula katade si yange Uganda atakumira mpera abakumira